Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizzaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo, obwakatonda bwammwe obw'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke batuwadde bakatonda bannaffe, bataata baffe, bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo, era nate nga tuyongera okubeebaza ku lw'okutuyagala okwagala okutaliiko bukwakkulizo eri bakatonda abato abeesuula mu kizikiza ffe ffennyini kye twesalirawo. Ng'omutonzi olina obuyinza obwetengeredde, ebigambo by'ogenda okuwuliriza we bitakkaanya na mutima gwo oba na mwoyo wo oba na muzimu gwo, nsaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo, kubanga oli Katonda eyeetengeredde atalina kubeera nga asalirwawo, naye obuyinza buli mu ngalo zo okubeera nga weeyubula n'okubeera nga otegeera ekyama ekikutuddemu ng'omutonzi, era n'otandika okubeera nga obeera nga omutonzi. Ebirungo eby'obwakatonda bwaffe ebitukola bitudde mu bukulenge. Kyekyo bajjajjaffe mu Buganda kye baayembanga nga bagamba nti maama yatuwa obukulenge 7, maama yatuwa obukulenge 7. N'agamba nti we tuli kaasa tulikola ki? Ali kututeera ssewazzike n'atulya. We twaleka obukulenge ne bulya, era ne twasa obukulenge obwo ssewazzike yatulya. Kye kizikiza kye tuzze tuyivuyiramu n'okutuuka olunaku olwaleero. Olwaleero by'olaba by'ebyo ebibadde bikolebwa naye ng'obadde tobimanyi. So tolowooza nti nno ensi yeeyongera bweyongezi kubeera bubi, naye buli w'oba olongoosa enju n'oggyayo vacuum cleaner katugambe n'okuba enfuufu, enfuufu eva ne mu busonda bw'obadde tomanyi, n'ogamba nti bwinaku mbadde nsula mu nfuufu bw'eti. Kyekyo ekiri ku nsi. Obutonzi bukuba enfuufu eri ebyo gwe by'obadde tomanyi n'eby'otannaba kumanya, osobole okubeera nga ffe bakatonda abatudde ku sseŋŋendo eno, era maama waffe assa era aliŋŋanga ffe, era azze nga yeeyubula nga ggwe nze naawe, okusobola okubeera nga tutegeera ekyo kyasobodde okubeera nga atuwanirira, nga newankubadde alina obuyinza mu ngalo ze okusobola okubeera nga atulumya, naye teyakikola ku lw'okwagala okungi kw'alina eri ffe abaana be. Twalangayo akadde mwebaze, gabula ku baana be, twalayoko ku magi ku nsiko ogabule abalongo ku lw'ekyo, ku lw'okwagala okutenkanika maama waffe kwatulaze ebyasa n'ebyasa we tuzze tutambulira nga tumusobya, naye nga tatwanukuza busungu, naye ate kutwanukuza okwagala okutaliiko bukwakkulizo. Weewaawo olwaleero tutandise n'omulamwa ogwa okuzimba amasabo g'ekitangaala. Jjajjaffe Namuzinda mu bumu bwe batambuliramu, kubanga buli bigambo bye bayogera nga bajjajja babeera babyogedde mu bumu bwe batambuliramu. Yatusabye emabega yali yatugamba okusobola okubeera nga tulangirira essabo eritutuddeko okusobola okubeera nga libeera ery'ekitangaala, naye engeri nti majority esinga obungi beezibira eri amazima, naye katala lyaffe ery'okulaba ffe oba ggwe atunudde n'agenda okubeera ng'atunula okusobola okubeera ng'okwatirirako era nga oyamba ku muganda wo oba ku baganda baffe abo bonna, at least bagende okugenda kusalawo kwabwe nga tebagendedde mu bulumi obw'ekika ekya waggulu vampire bw'aba planningira, baleme kugendera mu bulumi. So y'ensonga eno lwaki tuyina okubeera nga tukola kyonna ekyetaagisa okusobola okubeera nga tuwanirira ekitangaala, si ffe eri ffe ffekka naye n'eri bannaffe abali mu kututulugunya n'ab'eŋŋanda zaffe oba abaagalwa baffe, kubanga ffenna tuli baana banda emu, tukolebwa amayengo ge gamu ag'ekitangaala ekitangaala n'okwagala, be bazadde baffe. So yatusabye nga tuvudde ku ssabo eritutuddeko okubeera nga lyakaayakana, yogera erinnya lyo nti omulongo wa Sswa, oba naawe teekawo eriryo ogambe nti ntonda essabo. Kati mu birowoozo byo tondawo essabo mu kifo kyonna ky'oyagala, oba oyinza okulaba ng'ekisaawe, katugambe ekisaawe ng'okimanyi, oba awantu wonna oba mu luggya lwo, otondewo essabo. Essabo osobola okukozesa eryaffe erya Buganda nga wenkulaze mu kifaananyi, kubanga ekisoose erisoose essabo erisoose lye litutuddeko lye tutambula nalyo buli kiseera. Eyo nayo osobola okubeera ng'ogikozesa, naye kati tuyagala kukolawo eryo wabweru okusobola okubeera nga tukwatira nga lino eritutuddeko nga nalyo liri connected ne liri. Kati ky'oba olina okukola nti olina okukkiririza mu ekyo, tobeeramu kubuusabuusa ku ekyo ky'oba otonda. Gwe tonda essabo lyo mu birowoozo, oliteeke mu kifo ky'oba oyagala ng'oyogera erinnya lyo nti omulongo wa Sswa, ntonda essabo ery'ekitangaala era liveemu ekitangaala okumaamira maama Nattimba. Litonde nga either nga okozesa eryaffe ly'omanyi ng'okozesa obusubi, naye empagi ey'omumakkati, kubanga empagi ey'omumakkati ye bwe bukulenge naffe obututuddemu, kubanga jjukira buli kimu kyonna kitudde naffe munda mu ffe. Ensi eno yonna nayo duplicate yaffe, ffe tuli small oba akatono ku ekyo ekinene, nga obutafaali bwaffe bwe buli akatono ku ffe abanene abakola obumu. Kati n'essabo libeere nga olitaddeko empagi eyo, empagi eyo ey'omumakkati eyitemu, ebeere nga yegenda okubeera nga antenna eweereza amayengo waggulu. Oba okitegeera? Kati olabe nga obusubi bwonna buvaako ekitangaala. Osobola okukozesa sayizi etali ntono, kubanga yatusabye tuleme kukozesa sayizi ntono, naye tukwata ku mutima osabe okuluŋŋamizibwa kw'omutima gwo, olabe n'omulongo wo, olabe kiki essabo ly'onaazimba. Tozimba gwaguuga nnyo, zimba average okusinziira ku mutima gwo gye kunaabeera kukuluŋŋamiza, then olabe ng'ekitangaala ekyo kyaka kyambuka waggulu kikwasaganye n'amasabo amalala abanaabeera bagazimbye across ku planet yonna oba ku sseŋŋendo ku maama waffe Nattimba. Oba osobola okukozesa kye tuyita pyramid. Pyramid yeeyo gye nkozesezza mu kifaananyi ekyokusatu, era ye vidiyo gye ŋŋenda okubeera nga kyekifaananyi kye ŋŋenda okukozesa ku vidiyo. So osobola okukozesa era nga pyramid eyo gye mulaba ku ssente baagibafuuliza okubeera nga ebeera ya kibi kyokka. Fine, ekituufu buli kimu kitambulira mu bulongo. So osobola okukozesa ekintu ekimu mu bulungi oba mu bubi, nga woolaba nti nno buli muntu yenna era buli mutonzi yenna alina essabo eryo, naye olikozesezza otya mu bulungi oba mu bubi? Ki okusalawo kubeera kukwo ng'omutonzi. So osobola okulondawo okukozesa essabo eryaffe erya Africa oba ery'Abaganda, oba n'okozesa pyramid mu birowoozo, naye olina okukikola nga buli luvannyuma n'okuseesaamu n'okulowoozanga ku kuteeka ekitangaala ekyo at least buli luvannyuma lwa ssaawa 24 lijja kubeera nga libeerawo. Kati ekitegeeza nti luvannyuma lwa ssaawa 24 nga tezinaakuggwako olina okuzzaawo n'onywekereza essabo eryo mu birowoozo n'olizzaawo. Otwala eddakiika nga 2 oba 3 osobola okubeera ng'olirangiriramu ekitangaala n'olaba ekitangaala nga kivaamu, then ne lirwawo okumala eddakiika eziwerako. Ojja kubeera nga toliraba, naye mu mutendera ogwokutaano libeerayo, gwe kkiriza era obeera olitonda mu birowoozo byo, tusobole okubeera nga tukwatirirawo n'okubeera nga tulwanyisa amaanyi ag'ekizikiza. Eyo ewali okutiisibwatiisibwa, okuttibwa n'ebiki byonna, mukozese method eno musobole okubeera nga muzimba amasabo. Ne w'obeera oli Kampala, osobola oba oli wabweru nga ova katugambe Masaka, osobola okuzimba essabo mu luggya lw'ewammwe e Masaka n'obeera nga, kubanga omanyiiwo, n'obeera nga okoleeza ekitangaala ewammwe, ekitangaala ekyo ne kibeera nga kijjawo ekizikiza, eyo entiisa gye bayagala oba ba agents ba vampire gye bateeka mu bakatonda okusobola okubeera nga babakeepingira mu mode ey'obutatambulira na kuzuula mazima gabatuddemu buli kiseera, ne babeera nga batambulira mu kutya. Zo vampire ne zibeera nga ziriikiririza mu mayengo ago aga wansi. Ye trick eriwo, bakozi ba vampire be bakola ebyo, ate nga be mwakwasa obuvunaanyizibwa okubeera nti babalabirira. Kyannaku, naye ekituufu nti twajja kutereeza ebyo. Kozesa ekitangaala kyo, kozesa amaanyi go, totambulira mu kutya. Era nga w'ogenda okulaba emisomo bajjajjaffe gye bagenda okubeera nga batuwa. Ekisigadde nja kubyongerako ndowooza nga mmaze okusoma obubaka bw'abakulu. Obubaka obusooka buva mu bajjajjaffe mu bwa mayembe oba amayembe agawamu, gwe wandiise nga malayika, omuzungu gw'ayita angel oba gwe bayita amayembe amazadde era amalungi mu Buganda, then gy'osobola okuyita era amajiini amazadde era amalungi, eyo gye bagayita. Then ebiteega ebizadde era ebirungi, kitegeeza ekintu kye kimu nga bamandiddwa Katonda munnaffe era muzzukulu waabwe Anna Albas. Bajjajjaffe mu bumu obubatwala ng'amayembe amazadde era amalungi, bagamba bwe bati: mikwano gyaffe tubaagala nnyo nnyini ddala n'okukirawo. Waliwo abamu abagamba nti tukola ki, naye Kino si kye kiseera okubeera nga mwebuuza mu ngeri bwe batyo. Njagala mukitegeere nti tubawa bintu bingi, tubawa enkola nnyingi okusobola okubeera nga muzuula engeri gye muyina okubeera nga mulongoosa empulira yammwe ebatuddemu. Mu nkula yammwe era ne mu nnono yammwe muyina enkola ey'okwemulugunya, munda mu mmwe, kubanga buli kiseera muwa amaanyi okubeera nga mutunuulira muteeka amaanyi gammwe mu kwemulugunya. Akadde kano maama wammwe ku sseŋŋendo yonna eya maama wammwe Nattimba, waliwo abantu bangi nnyo abatadde ebirowoozo byabwe ku ssennyiga oba akawuka n'ebyo ebikatambuliramu oba n'enjaga eya ssennyiga eyo ekonzibizza bangi, era nga bangi beebuuza kinaggwa ddi. Okuteeka omulaka ku kintu, that is focus. Buli we kibeera nga otadde omulaka omulungi oba ogutali mulungi, omulungi oba omutali mulungi, ebyo by'oba otaddeko omulaka bye bijja mu bwakatonda bwo ne mu nsi yo. Tumanyi ng'abantu muyina ebibasoomooza bingi, naye buli we muyita mu bibasoomooza tumanyi ng'abantu muyina ebibasoomooza bingi, naye tusaba tubaluŋŋamye. Buli woowa ebibasoomooza omulaka oba obudde, buli woowa omulaka obudde kikuyamba okubeera nga ofuna ekyokuddibwamu, era n'otandika okuteeka omulaka ku kyokuddibwamu. Mu ngeri eno kikuyamba okubeera nga oggyawo ekizibu mu bwangu. Singa mukola kino mu kifo ky'okubeera nga muteeka omulaka gwammwe ku njega y'ekisenyiga ekitaliiyo kye baabafumbira, singa muteeka omulaka gwammwe ku ssenyiga, singa mukola kye kimu ne mutateeka mulaka gwammwe ku ssenyiga naye ne muteeka omulaka ku kuzuula ekiddako mu wiiki ng'emu kyandibadde kiweddewo. Singa buli muntu yenna ku sseŋŋendo alowooza ku abo abali obulungi okusinga abo be babalaga. Okusinziira akadde kano babalaga emiwendo gy'abantu bangi era babalaga abalwadde n'abafudde buli lunaku. Naye lwaki ggwe toteeka mulaka gwo eri abangi abawona, era n'oteeka omulaka gwo, twagambye omulaka ye focus, omulaka gwo ku abo abangi abakyali obulungi? Singa amawulire gammwe buli kiseera gababuulira abo ababadde obubi naye nga basobodde okuwona, ababadde obubi ennyo naye nga basobodde okuwona, tolaba nti nno kyandisitudde bangi okubeera nga batambulira mu mayengo ag'okwagala? Era ne muteeka omulaka eri abo abeerabirira era abali mu bulamu obulungi era ng'emibiri gyabwe gitambula bulungi. Bameka abeerabirira nga batambulira mu kufuna okusirika, okwebuuza ssenga w'omutima gwabwe n'okulya obulungi? Singa mutunuulira bino ebirungi okusinga ebibi, ensi oba ensi yo ejja kukyuka bunnambiro, oba ensi yonna ejja kukyuka bunnambiro. Nga newankubadde ensi tekyukakyuka mu ngeri gy'oyagala ekyukemu mu bwangu, osobola okubeera nga mu bwakatonda bwo oteekamu amayengo amalungi agakkiririza mu kwagala n'ebyo ebirowoozo ebizzaamu amaanyi. Osobola okuyongera okuteeka omulaka eri abo abali obulungi, n'olabirira omubiri gwo, n'oweereza okwagala, n'oweereza okwagala eyo gye kwetaaga okubeera nga kugenda, n'olya era n'ogoberera ssenga w'omutima gwo akuluŋŋamye ku ebyo by'olya. Osobola okuteeka omulaka eri abo abantu abali mu mbeera ennungi mu nsi, abantu abo abalabirira abalala okusobola okubeera abalungi obulungi. Mu ngeri eyo ofuna empulira ennungi, era empulira eyo ennungi n'ejjula omubiri gwo, era n'ejjula omubiri gwo n'obulamu bwo. Buli w'olaba ekintu kyonna ky'otayagala, weebuuze bunnambiro, kiki nze kye njagala? Ggwe buli w'olaba ekintu kyonna ky'otayagala, weebuuze mu nnambiro ekintu kyonna. Buli w'olaba ekintu kyonna ekitakusanyusa era nga against ekintu kyonna ky'otawagira, ggwe weebuuze kiki kye njagala? Buli w'otayagala lutalo, beera ddembe. Buli w'oteeka, gwe olaba otya w'oteeka eddembe mu mutima gwo mu kifo ky'okuteekamu akavuyo. k'olaba mu nsi. Beera enkyukakyuka eyo gy'oyagala ebeerewo. Funa okweyawulamu osirikemu, saba, kakkana, kola ebintu ebyo ebikunyumira. Funa w'otandikira okuleeta amayengo amalungi mu bulamu bwo. W'obeera nga bw'obeera nga toyagala balinnyirire ddembe lyo, gwe beera eddembe. Beera eddembe nga otoolokosa endowooza yo, ng'ogiggyamu okubeera mu busibe obw'emize emikadde n'empulira embi. Buli kiseera gezaako okulaba nga onoonya ebirungi wano ne wali. Oli wa ddembe okulowooza kyonna ky'oyagala, era oli wa ddembe okuwulira nga bw'oyagala. Tandikira awo. Yita amayengo g'eddembe. W'obeera ng'oyagala eddembe mu nsi yo, w'obeera nga olwanyisa enkola ey'obukulembeze ey'ekibiina ekimu, ggwe kiki ky'oyagala kikole. Jangu mu mutima gwo, yogerezaganya munda mu mutima gwo, fumiitiriza era olabe biki ggwe by'oyagala okubeera nga bibeerawo mu nfuga ey'ekitundu kyo. Kikole kino nga towaliriza muntu mulala yenna, naye bigabaneko just n'omutima gwo nga ggwe. Tolengera nti kijja kukuyamba otereeze era weetereeze munda mu ggwe era owulire bulungi. W'obeera nga toyagala oluggi lwo, buli w'obeera nga toyagala luggi, waliwo wano ekigambo kye bakozesa sikimanyi mu Luganda. Buli w'obeera nga toyagala luggi lwo, waliwo ebirungi kye bikutaasaako. Tunuulira ebirungi ebyo oluggi olwo kye bikola era kye bikuyamba mu kifo ky'okutunuulira obubi bwabwo bwokka. W'obeera nga waliwo bakozi banno nga baamumwa era nga tobaagala, yagala abo abalina amayengo amalungi era abakuzzaamu amaanyi. Eyo gy'oyagala gy'oba oteeka omulaka, ewali ebirungi mu bakozi banno abo abalina amayengo amalungi era abakuzzaamu amayengo amalungi gy'oba oteeka omulaka. Abaagalwa abalungi, temusobola kumalawo bizibu n'ebyo ebibanyiiza mu bulamu bwammwe nga buli kiseera mwemulugunya bwemulugunya. Naye mufumiitirize Mu kifo ky'okubeera nga muyagala abalala bakyuse, mwe mubeere enkyukakyuka eyo. Buli w'oteeka omulaka ku balala oba oyonoona amaanyi, oba oyonoona amaanyi g'obulamu agakutuddemu. Kino kikujja mu kubeera ng'oyita mu bwakatonda bwo ng'okozesa amaanyi g'obutukuvu bwo ago agatonda obutonzi bwonna. Amaanyi ago agaba gayagala okuyitamu osobole okubeera nga obeera muyiiya mu mutima gwo. Buli w'obeera n'ebirowoozo nga bituddemu okwagala. Mu kifo ky'okwemulugunya oba okufuula abalala bakyuke, gwe beera enkyukakyuka eyo. Towolokosa endowooza yo. Teeka omulaka eri okubeerawo kwo obulungi. Tambuza obulamu bwo mu ngeri gy'oyagala obutambuzeemu. Towa maanyi go eri ebyo ebikwetoolodde n'eri abalala, mikwano gyaffe. Obulamu obutukuvu obulamu obutukuvu n'enzisa entukuvu eri munda mu mmwe. Buli w'oteeka omulaka eri ekintu kyonna ekyo ky'oyagala era ng'okiteekaddewo mu kwagala, okkiriza amayengo gano amatukuvu okubeera nga gakuyitamu. Mu ngeri eno amayengo gano amatukuvu gakuyamba okuwa amaanyi mu kwagala. Buli w'oyimusa amayengo go okusukkuluma okwemulugunya, okweraliikirira n'okwewunika, buli w'oyimusa nga oyimusa amayengo go okusukkuluma okwemulugunya, okweraliikirira n'okwemulugunya, teeka ebirowoozo byo ku ekyo ky'oyagala. Mu ngeri eno kijja kukuyamba okubeera nga okwataganya n'abalala abali mu mayengo aga waggulu, eri abo abalina emitima emiggufu egijjudde okwagala okusobola agijjudde okwagala mu mitima gyabwe, okusobola okubeera nga mukwatagana okuteekawo enkyukakyuka. Munda mu mmwe mwagala ensi ejjuddemu eddembe, ensi ejjuddemu okwagala, ensi ejjuddemu ekisa, ensi ejjuddemu enteeseganya ez'enjawulo mu bantu ab'enjawulo. Enteesateesa ezitali za kweraliikirirako naye ez'okuteesaako omuntu oba nga bakatonda musobole okulondamu, okuyigamu ate n'okutonda nga mukozesa amaanyi g'obutonzi bwammwe. Abaagalwa, tusaba mukadde kano mutandike okubeera nga mukyusa we muteeka omulaka, era mutandike okubeera nga mukyusa n'okuzimba endowooza zammwe nga muziteeka mu kirungo eky'okwagala. Katonda abawe omukisa. Tubaagala nnyo ffe bajjajjammwe abatudde mu bwamayembe oba mu bwamayembe ag'awamu oba mu ngeri yonna gye babayita mu mawanga ag'enjawulo. Bwe bubadde obubaka okuva bajjajjaffe mu bwamayembe. Obubaka okuva eri bajjajjaffe ku kakiiko aka eddaala ery'omwenda eritwala sseŋŋendo ez'obwaddungu. Tubabuuzaako bazzukulu baffe. Tumandiddwa muzzukulu waffe Daniel Scranton. Yeffe bajjajjaffe ab'akakiiko, bajjajjammwe ab'akakiiko akatwala sseŋŋendo ez'obwaddungu. Tuli basanyufu nnyo okubawulizaako nate olunaku olwaleero. Twetegerezza era ne tulaba lwaki omwana w'omuntu ayimiridde agumye mu kubonaabona, era tukitegeera nti buli omu bangi eyo muli banyiikaavu ku lw'abo ababamalako eddembe. Tumanyi nti muli banyiikaavu eri ababatwala bakabol, eri abo abatambulira mu myoyo egy'ekizikiza gye twandiise nga ba vampire, era tuwulira obulumi bwe muyitamu okusobola okubeera nga mubeerawo ku maama wammwe Nattimba. Naye tukkiriza nti naffe tusobola okubayambako okusobola okubeera nga muva mu kubonaabona okwo kwe muyiseemu, nga tubajjukiza nti muli bitonde by'amaanyi nnyo n'okukirawo, era muyina obuyinza okutonda ebyo bye mwagala okutonda. Eri abo bonna ababalinnya ku mutwe be mugumidde akaseera konna, kibayambye okubeera nga mutuuka ku mutendera ogwokusatu n'ogwokuna nga muyita mu kkubo lyammwe ery'okwezuula ku maama wammwe Nattimba. Singa tewabaddeewo babalinnya ku mutwe, mwandibadde nga temusobola kubeera nga mutuuka ku mutendera gwakusatu mu bwangu. Bangi ku mmwe mwava ku mutendera ogwokusatu ne mugenda ku mutendera ogwokutaano mabega nga n'omwana w'omuntu n'abaana b'abantu abasinga obungi nga tebannaba kwetegeka. Ebiseera eby'emabega twalaba ba Marians n'abalala bangi baasalawo okubeera nga batambuza amakyuka gaabwe era ne bayambuka kubanga baali beetegese. Singa kino twakireka okubeerawo ku sseŋŋendo, mwandibadde mubeera n'omugigi buli mugigi ogwezuula nga we gwambuka, buli ogwezuula nga we gwambuka. Era eri abo abatali ba mukisa kubeera nga babbulukukira mu migigi egyo emigigi egiyambuse, bandibadde bayita mu kubonaabona okutenkanika. Na gutyo bangi mwasalawo okubeera nga mukwatirira musigale wano muyambe ku balala, musobole okubeera nga mukwata amayengo aga waggulu amasukkulumu ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu, era muteekewo omwenkanonkano ogunaayamba abangi ku mmwe okusobola okubeera nga mufuuna amakyuka ago ge mubadde mwetaaga mu bwakatonda bwammwe ekiseera kyonna. Njagala mujjukire nti kino kyakulondawo ku mitendera gyonna, nga newankubadde olunaku olwaleero tojjukira nti wabbulukikira wano ng'olonzeewo okulondawo okubeera ng'oyisibwa mu ngeri gy'oyisibwamu, tekigasa, naye tekikuggyaako kubeera nti wakirondawo nga newankubadde tokijjukira olunaku olwaleero. Olw'okubeera nti bangi abazuukuse era ne basobola okubeera nga bazuula abo abababonyaabonya, muwulira obulumi bungi era muyagala abo ababayisiza mu mbeera eyo batwalibwe bateekebwe mu makooti, era bangi muyagala babateeke mu buduukulu, era bangi muyagala babawe ekibonerezo eky'okufa ku lw'ebyo bye babakoze. Naye eno si y'engeri y'okweyubula si y'engeri ey'okweyubula mu bweyumbulo bw'obwakatonda n'okubeera mu makyusa. Mweyubula era ne muyambuka mu makyusa we musonyiwa, we mubeeramu nga muwulira ekisa munda mu mmwe n'okubeera n'okwagala okutaliiko bukwakkulizo. Okusonyiwa okwo kukuyamba okutegeera nti wali obeetaaga okuzannya paati ey'abo ababi abali mu kizikiza, osobole okubeera nga otegeera ebyo ebiriwo. Wali weetaaga abakunyigiriza Osobole okubeera ng'osigala ku mutendera ogwokusatu n'ogwokuna. Mu ngeri eno osobole okuyamba omwana w'omuntu okutwaliza awamu ne sseŋŋendo yonna okutwaliza awamu mu makyusa gaayo n'okweyubula gwayo ge tulimu olunaku olwaleero. Nkusaba era tubasaba bazzukulu bammwe mufune entegeera eno. Mutandike okubeera nga mutereeza obunyiikaavu bwammwe obubatuddemu. Mutandike okugenda mu bifo munda mu mmwe eby'okusonyiwa n'ebyokuwulira obuweweevu munda mu mmwe nti abamu ku abo baalonda paati eyo mu kuzannya mu muzannyo guno. Nga newankubadde abamu baalonda paati etali nnungi era nga nabo tebawulira bulungi. Bangi batandise okubeera nga balaba okubeera n'amaanyi mangi n'okubeera n'ensimbi nnyingi nga temuli kwagala tekiyamba. Mu bo bennyini nabo batandise okubeera nga bakiwulira mu abo abazannyira mu kizikiza. Era abamu ku bakatonda bano ababadde babalinnya ku mutwe batandise okubeera nga bajja era nga batuuka ku nzikiriziganya mu bulamu bwabwe. Batuuka mu nkiriziganya mu bulamu bwabwe munda mu bo nti bajja kwetaaga abamu ku mmwe nga mmwe okulaba nti mubasonyiwa, naddala mmwe abazuukuse. Y'eno engeri gye tukkiririzaamu era esobola okuyamba omwana w'omuntu okubeera nga atambula bulungi mu kweyubula ne makyusa g'alimu olunaku olwaleero. Ngasse obubaka bwa mirundi ebiri, waliwo n'obubaka bwe baleeta kubanga bo batera okuweereza obubaka kumpi buli lunaku. Mu buno bagamba tutandise okubeera nga tulaba ebulungi obuli mu mayengo, obulungi obuli mu mayengo ago agajja mu butonzi bwonna okusobola okubeera nga gakyusa ebyo agayamba okubeera nga gakyusa n'okuleeta ebirungi mu butonzi bwonna. Era tulina okwagala kungi era n'okusiima eri abo bonna abawaniridde okusoomoozebwa mu kaseera kano. Era tulaba engeri we mubonaabona n'engeri gye muyongeramu n'engeri gye muyongeramu okubeera nga muyita mu mayengo gano nga mweyongera mu kkula mu kwagala n'okuwa okwagala eri abalala. Tuwulira omugugu, tetuwulira mugugu lwa kino. Era tetukola kino nti lwakuba nti tubavunaanyizibwako, naye tukola kye tuba tukola okubayamba. Tetubayamba nti lwakuba tuwulira omugugu munda mu ffe. Tukola kye tukola kubanga y'engeri gye twalondamu okubeera nga tubeeramu mu bulamu bwaffe. Kubanga tumanyi akaseera akamu tusobola okubeera mu ngatto ze zimu ze mulimu, ate nga yemmwe abatali mu mubiri, nga yemmwe mulina ate okubeera nga mutuyamba. Obwo bulumme bulungi. Naye era si ye ensonga lwaki tubayamba. Tubayamba kubanga ekyo kye tulina okubeera nga tukola. Tukola ekyo kye tukola kubanga tuwuliriza era tuwulira empulira yammwe. Tuwuliriza era tumanyi empulira yammwe. Era mu ngeri eno kituwaliriza okubeera nga tufuna ekyokuddibwamu eri empulira yammwe. Nga newankubadde bantu bangi abatasobola kubeera na mpulira y'emu. Tulaba abantu bangi nnyo abasalawo okubeera nga okubeera nga babuuka ebibasoomooza okusobola okubeera nga bawulira bulungi. Naye si yeeyo engeri ffe gye tuyagala okubeera nga tutambuzaamu obulamu bwaffe. Njagala mukitegeere nti ekkubo ffenna lituzza waka ku nsibuko ey'obutonzi bwonna. Tekyetaagisa kubeera tekiva ku ekyo ky'olina kukola oba si ky'olina tekiva ku ekyo ky'olina kukola oba ky'otalina kukola, kubanga teriiyo bulamuzi. Buli w'oyagala okuwulira obulungi, kola omulimu osobola okubeera obulungi munda mu ggwe. Buli ky'oyagala okuwulira kitandikira mu mmwe mmwe kennyini. Eri mmwe abali mu mubiri era nga muyina okuwulira kungi munda mu mmwe, muyise mu biseera eby'obuzibu obutenkanika mu makyusa gano ge tulimu. Kubanga buli kimu kibazzeeko. Buli weki buli weki buli weki buli weki buli buli empulira embi wejja nammwe mugiwuliriza, naye kino kibayamba okubeera nga muguma. Era buli we mulaba ebyo ebigenda mu maaso muyongera okubeera n'okwagala munda mu mmwe. Tuwulira engeri we mwegaziyaamu munda mu mmwe n'okubeera nga mweyongera okukula mu kuyamba mweyongera okukula era naffe ne twongera okwongera okubayamba. Era tumanyi nti okukula kwammwe kubayamba ffenna, kutuyamba ffenna, era nga naffe tuyambibwa mu kukula kwammwe ku ngeri nnyingi. Obuwanguzi bwammwe njagala mukitegeere nti mugenda muwangula muwangula era era mukola bulungi era mugenda mulongoosa embeera. Tubagamba kino kubanga tuwulira mu ngeri y'emu wano. Tetutunuulira ntambula yammwe na nkyukakyuka yammwe yokka. Tetutunuulira nkyukakyuka tetutunuulira nkyukakyuka yammwe nga tusinziira ku ebyo bye tulaba ku sseŋŋendo ku kaseera kano, naye tuwulirira omuzimbo omuzimbo ogw'okkula oguli munda mu mmwe buli kiseera ogukula ku sseŋŋendo yonna, naddala eri abo abawulira amangu mu mpulira ey'obwakatonda bwammwe mu kaseera kano. Buli we mwagala okubayamba mutukoowoole, tujja bayamba, kubanga mumanyi nti weetuli era mumanyi nti tubawadde omukono gwammwe gwaffe akaseera konna, kubanga tetulina kyakukola ekyo kye tuli. Tukikola kino nga tusinziira mu kwagala eri mmwe. Tunyumirwa nnyo okulaba era twagala nnyo okulaba nga mukula, mweyubula era nga mudda ku mitendera egy'obwakatonda egya waggulu. Weewaawo bwebwo obubaka okuva mu bajjajjaffe. Yeffe bagambye wano, yeffe ab'akakiiko abatwala sseŋŋendo eza obwaddungu. Tuli basanyufu okuwuliziganyako nammwe. Weewaawo. Olwaleero nga we nagambye nti ngenda kwogera nga tumaze okubeera nga tuwuliriza ebigambo bya bajjajja bibadde bingiko, naye tulina okubiwuliriza kaseera kano okusobola okubeera nga tuyita mu kaseera ke tulimu. So munansonyiwa, audio egenda kubeera mpanvuko, naye tewali kyakukola. Njagala kuyongerako twogere ku nsonga ey'okunaaza amaziga mu lumbe. Ng'Abaganda tuyina enkola eno ey'okunaaza amaziga mu lumbe, oba ndowooza nja kugisomesaako enkya, nja gisomesaako olulala. Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo mbaweereza omutima gwange. Mujjukire kutya ye mulabe waffe, temuwaayo kutya, muweereze okwagala, amayengo g'okwagala naddala eri abo abagwetaaga. Ewali entalo muweerezeeyo okwagala, gwe weerezaayo amayengo gamanyi ki eky'okukola. Ekikulu kubeera nga okozesezza obuyinza bw'obwakatonda bwo, go amayengo gajja kugenda ag'okwagala ga neutralizinge ekizikiza ekiba kiri mu kiseera oba mu kifo ekyo. Abeewanisa emitima abava e Masaka, si mwekka abava e Masaka, naye ffenna tunyolerwa wamu n'abatava Masaka. Tubaweereza ekitangaala, tubaweereza obukuumi, tubaweereza amayengo ag'okwagala, tubaweereza amayengo ag'obuwanguzi, ag'obwannaggwano eri ebitundu byonna, si Masaka yokka naye yonna ku sseŋŋendo, tusobole okubeera nga tuvuunuka ebyo byonna ebitusoomooza ng'abaana ab'endeemu era nga bakatonda abatudde mu kwagala. Jjukira gy'oteeka ebirowoozo byo gy'otonda. W'obeera ng'oyagala ensi ennungi, tunuulira birungi. Totunuulira buli kiseera ng'otambuza obulamu bwo negativity, buli kiseera ng'olaba biri negative, biri negative. Buli w'otunuulira ebiri negative era by'ogenda okubeera nga otonda. Buli w'ogamba nti ŋŋenda ku mulimu sigenda kufuna kyakulya, era ekyo ky'ogenda okukola kiggwe wekkiririzeemu kitonde, nga newankubadde kiyinza obutajja mu bwangu olunaku lumu oba bbiri, naye manya nti buli w'okiremerako ng'obutonzi oba amaanyi agakutuddemu, kubanga okkiririza mu positivity n'obeera okwagala, okwagala okwo okukutuddemu, amaanyi obw'omuyiiko obukutuddemu, then bukola ensi yo n'osobola okubeera ng'otambulira mu bw'omuyiika nga bwe buzaalirwa naabwo ng'ekirabo eky'obwakatonda bwo, ekisa ekitasaba busabi naye ekyakubwebwa obwereere. Kasita weezuula n'otegeera nti Katonda ali munda mu ggwe era amaanyi ag'obutonzi gali munda mu ggwe. Amaanyi ag'olutuula olwaddungu gagabiriza ebyo by'obeera oyagala, nga newankubadde ffe ng'abalya mmere tuyagala ebintu ebya sipiidi, naye mumanye nti buli kimu kikula bukuzi. Amayengo agajigiriza tegasobola kuleeta instant manifestation oba obuliwo obw'amangu, nedda. Ekitegeeza nti nno okusobola okubeera nga tutereeza sseŋŋendo tuyina okusooka okumala okwaniriza amayengo mpola mpola. Abalala bwe bagamba nti buli kimu kirina kuyita process by process, ekikula amangu kifa mangu. So tugumiikirize, tutambulire mu nsi eyo gye twagala okubeera nga tugitambuliramu, naye enkyukakyuka era nga bakama baffe bwe batugambye etandikira munda yo nange. W'obeera oyagala ensi ennungi, tandikira munda mu ggwe, weeteekemu ekyo ky'obeera oyagala. Amayengo ago agakujjula then ge gagenda okuweera nga gawa projection ennungi eri ensi, kubanga jjukira tuli projectors. Buli we tuweza 51% ey'abo abangi abatambulira mu mayengo ago, then kyekikola ensi eyo. Newankubadde ng'olunaku olwaleero oba okuva edda we twava mu kizikiza, bajjajjaffe ne bateekawo bari obuteesaanyaawo, naye kati twezuule tumanye nti yeffe bakatonda abatonda ensi eyo gye tubeera twetaaga. So obeera oyagala enkyukakyuka, leka enkyukakyuka ebeere mu ggwe. Buli kimu kirabeemu obulungi. Manya nti nno buli kisoomooza ekiba kizze mu bulamu bwo, manya nti kizze kukuyigiriza, naye kitunulemu obulungi, si bubi bwokka. Mu ngeri eyo amayengo agakutuddemu ag'okwagala nga bwe buzaaliranwa bwaffe ag'ekitangaala eky'amazima n'okwagala gagenda kukuleetera ebyo ebyo by'oyaayaanira era by'otonda mu nsi yo mu bumu, kasita obeera nga olina omutima oguyagaliza n'ogukulaakulanya abalala. Muwulira balubaale bannange, bakatonda bannange, so tubeere ekyo kye twagala okubeera, naye enkyukakyuka etandikira munda mu ffe, kubanga lubaale atudde munda mu ffe, obutonzi bwonna buli munda mu ffe. Seerabira kukugamba nti oli katono kwaka akakola ensi yonna oba obutonzi bwonna, so teweenyooma, manya nti nno oli Katonda eyeetengeredde, ajja yeeyobula n'okukula okusobola okubeera ate nga naawe weetongola okole ensi ezi endala nga we mulaba nti nno amaka ga jjajjaffe Kayiira gaatandikanga gamu ne gagenda nga geexpandinga ne gazaala amasiga, we twava ku masiga ne bazzaawo ne bazzaawo emitendera egy'enjawulo paka we tutuuka ku nju. Kati embogo oba ebika ebirala ne bigenda nga bikoze eki, nga byeyubula, nga byetongola, byetongola. Naffe bwe tutyo bwe twetongola n'okweyubula mu butonzi bwaffe. Luno lwe tulimu lugoye bugoye, naye emyoyo egitutuddemu mitonze, era tuli bakatonda abannaggwano n'okukirawo. Tegeera amazima agakutuddemu, amazima gakufuule ow'eddembe. Ndi kitangaala ekyamazima, nkuweereza ekitangaala ekyamazima. Ndi kwagala okutukuvu, nkuweereza okwagala okutukuvu. Ndi buwanguzi, nkuweereza obuwanguzi. Ndi bulamu, nkuweereza obulamu. Ndi muyiika, nkuweereza omuyiika. Ndi ddembe, nkuweereza eddembe. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo nkuweereza omutima gwange akuume.